أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. برام سيزاني منا نما غمان دي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان يا ينزي مغاندا وموي ومسوني سواموي أمان يا أمان يا غامبتوا بروفيسور سابالاف دكتور أشرفو راشدي Lukwago, Abubalira, na walage sija kumalayo, ndi mjanjavi, ato msomesa ila kansala, ate researcher, nibidala vinji. Singa kuangalia Mahabu Research Clinic on AIDS and other diseases by Dr. Ashraf Rashid Lukwago, nzake nyini, ayogira na mwano kati, mkasera kano, ndi msawo omutendeke, omukugu, super, spab, Sawa Allah nyongera okumanya ya Rabbi na mwe munsabire ko nayirimu bisinatuukako nga birungi eri obulamu bwange n'eddiini yange n'obuwangazi bwange bituukeko atampangalize ku busiraamu era kwabanzitira tuuke mu maaso ge nga nsiimye nga nange ndi musiimu nammwe bwe mutyo ampe jjana atuwonye omuliro. Naam, tuzze n'omusomo leero tusambulira ku nsonga yaffe ey'omupenzi. China amanya bangi omba guyita omupenzi omba guyita omukwano buli omu naafuna wakiyita tugenda kulaba empisa mulavu munnayego bulijjo kyomanyi ng'empisa ate size empisa za laavu. Laavu erina amateeka gaayo, amateeka ga laavu malala nnyo. Bw'ogiyingiramu gana amateeka agali eno olina okugaleka mu bulamu bwa bulijjo, mu bulamu obwa bulijjo. Kasita oyingira mu mukwano togamba sha banda babatia. Impossible. Tekisoboka tekiriyo nawe nzenze na. Tasubu bichibi yogira kebio. Sisobola. Banda babatia. Nkwate moto kanji uo mchala. Sha. Banda babatia. Nkwate ulimi wange ndise mbigele vio mchala. Banda babatia. Nzirao nti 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 nti. Nevi la minji we mumanyi. We mbeleyo. Mbwate muna manyache baita love. Mfuna bulungi. Love echusa embera. Na amateeka g'owangaliramu, emyaka gy'oyina n'egikyusa, ekitiibwa ky'oyina n'ekikyusa, ssente z'oyina, obuyivu bw'oyina, zi doctorat, zi PhDs, masters and whatever and whatever. Amayinja ndi musirikale, ndi jeno, ndi kano, mpangalira Bulaaya, mpangalira wa wa wa, simanyi wa wa wa. Ebyo muna elavu nsi ndala nnyo, kasita obiteekayo, ebyo tuyita lugezigezi mu laavu, ebyo ekulemye. Leka nawe, bandabe nga nzirao nti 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 nti, inawe kato wono, shia, nze nkwate milioni nji uomu chala, uwangu kwa tobo kadubili uomu sajia, nkwole dechilika nawe, kajanja tuwa kajonga pasento uomu sajia, uomu sajia ya ino kumpa, kajanja tuwa kajia wako, just even yugira sugu ya msumo gafi, mbawa vya kula vila ku, love iwe kastavija, ngomanyo wala iwe kozechi, tomanichi wa ita love. Abasinga mujje embeera zeeno ne muzireeta eri embeera ze muwangaaliramu eno eza firimu tola tubagaana okulaba firimu ezo pornograph movies ezo tuzibagaana mujje ebintu byetasobola kukola kiri bakizannyo oli bamusasula bakitwalira obudde ne bakimuyigiriza gwenoyagala munnakikole gwe tokiyize tokitegese tokikwenkuseemu noyagala naawe munnakikole oba nayogala naawe okigezeeko oba naye ebirala kati laava embeera zaamu zakugondera ndala nnyo era lwe tusomesa n'olyanga bikumenya ebyo byeta love. Tosobola kuwangaza love nga tomanyi ensonga ezo. Fe Allah tumwebaza love tujiwangaziza alhamdulillah sabaje tukumbire lwakumanya love. Kyalibadde kirungi naayo eno twala emisomo gino gogenda okuwasa n'omwana ajiwuliriza gwatannafumbirwa n'ojiwuliriza ofuna bulungi. Osoka n'oyiga emmotoka n'ofuna driving license. Si kusoka kufuna driving license ate nga tomanyi kuvuga mmotoka. Na uke njino lanti chokoza techiri yo. Wadogo isi makuwa machamu na ujifuna. Kana chino uchiri. Mfuna bulu unji. Chibi nyolo kuboli olilo muagala nyo. Atino muasanga tamanyi. Tategira love. Tamanyi wafumbu. Tabitegira. Aloza zembele za wadijo za wademu kufumba mmele. Aloza kufuka mira. Aloza kusimula nyumba. Aloza, aloza, aloza. Golo langwe za msajja. Aloza. Mne bila labula, bula, bula. Chiba italavu. Sichecho. Tugenda kulaba empisa mu love. Bugambye kirungi nnyo n'owasa omuntu ojja kulanga owangaza love ngaffe ng'abalala n'abalala
n'abalala sinza ganti zedi mulungi nnyo, waliwo ate n'abansingako obulungi, ate waliwo bensingako nabo bebasingako, n'abalala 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 n'abalala, nammwe njagala mbeere abalungi ng'abalala naye nga mutegeera laavu. Omutagitegeere ejjabba tawaanya nnyo era ejjabba sumbuwa. Tugenda kulaba kye bayita empisa mu laavu. Empisa gwe ky'obadde olaba ng'empisa kirala nnyo. Ambaga nti omukazi kufukamira bw'aba tafukamira tayina mpisa. Omukazi atamanyi kugolola tayina mpisa. Atamanyi kufumba ebyo bikyamu, ezo si z'empisa za laavu. Ofuna bulungi, tekina kikigasa ng'omukazi afukamira nnyo nga tayina mpisa za laavu. Tekiyamba. Omukazi afukamira nnyo ataloga omusajja amwagale. Ofuna bulungi, amuloga amusirwaza obwongo bwamwagale nnyo, amuliisa sekoteka, amuliisa omutima gw'emmese, amuliisa ebintu bingi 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 bingi, n'alala bingi bye bakola ebitali ebyo. Ate kikwewuunyisa nti omuntu agenda ku ddogo ne wasanga akaana akato mukuba akataasa nti omwana mujje mukube emmotoka zijja mulinnya, ye ng'agenda kuloga muggya we, agenda kuloga musajja, ne weebuuza ki kino? Wa iyaazu billah, so namwe Allah biweewaze, si bikola birungi nnyo. Empisa mulaavu kye ki? Ki kye bayita empisa mulaavu? Kirimu emitendera 76 sinzira ku lisaaki yange, naye sijja kusobola gibawa. Ndi omuntu abeera bize mbabulako nendabika, ekyo mujja kinsonyiwako nnyo nnyo nnyo. Gurupu ezimu ezifuna emisomo gyange oluusi mbeera overtexting kati nekinnemesa okubeera nga mbaweereza emisomo, naye abamu alhamdulillah mukola bulungi era masaa mubeerera awo. Kakati kye bayita empisa mulaavu, ekisookera ddala kye bayita empisa mulaavu ye muntu okusooka okumanya Allahu subhanahu wataala, n'amutegeera Allah yamutonde, n'amanya nti Allah subhanahu wataala yamutondera n'omukyalo ono, era n'amanya nti okubeera n'omukyalo ono Katonda yakiragira kubanga kusinza oba ibada. Ofuna bulungi, kasita okimanya ekyo oba omukyala oba omusajja ayina empisa, n'omanya nti love Allah yagituteerawo tufunemu obutebenkevu n'essanyu n'ebirala, era ibada kusinza. Teri bulamu mu nsi bunyuma busanyusa nga love. Kati okutegeera ekyo ekinyuma ennyo ekisanyusa, sooka otegeere yakiteekawo. Tebakulimba, togenda kuba na mpisa mukwano mu laavu nga tomanyi Katonda yatonda laavu yagiteekawo. Togenda kutegeera kye bayita mpisa mu laavu nga tomumanyi, sooka omuyige ago omusomo abalimba ajja gubasomesa. Omanye nti omwami gwe nnina Allah yamuteekawo, yamutonda, nakino yakintondera, awo ojja kumanya kye bayita laavu. Tegereka bulungi, bonna amala okitegeera, awo nno ogenda kuba okukuse mu kye bayita laavu. Ekyo kimanye nti kye bayita laavu. Tujja kulaba ebikolwa, ebigambo, ebibi ebitalina kubeera mu laavu. Tugambye kye bayita empisa mu laavu, waliwo kimuyita empisa embi, mu Luganda bagamba omuze, ne kye bayita empisa mu laavu. Ekisooka tugambye okumanya Katonda wo. Ekyokubiri, okuyomba muze mubi mu laavu. Okuyomba muze mubi era si kabonero ka mpisa, wabula okubuulirirwa mu mpisa, era omuntu olina okubuga okubuulirira omwagalwa wo. Kiki kye bayita okubuulirirwa? Nti omwami wo oba omwagalwa wo ng'akoze ekikunyiizizza kyonna ky'otayagala, wafuna bulungi, saamanya nomuti oli muntu okola otya ekintu bwe kiti, awo oba oyomba. Era agamba omukazi ayitirira okuyomba, omusajja ayitirira okuyomba, sagala yona okola kana akantu, musajja n'asanga akaso muleka muti akaso wabweru, muleka muti embazi wabweru, ekikopo mubyasa mubimazeeyo kugamba okuyokuba kuyomba. Kye bayita okubuulirira mulina kisoma, si kwe ngenda okusomesaako, naye okubuulirira omuntu abeera mukakkamu. Ate okubuulirira omuntu tabuulirira mu kiseera ekyo nga oli akoze ensobi, aha, kubanga mulina muyinza okuyomba. Kale okyoza essaati yange, tolina magezi asobola ojjoosa, ojja okya essaati yadagolola n'ogumiikiriza ne wetwa akasana omugaba munnange, bagolola bati nabwe bati tekyansanyusiza, naye nkusaba weegendeze, engoye zino za bbeeyi olala tokiddamu. Nfuna bulungi, ba waakomyewo ekiro, ova awassebo mbulira gy'ova, ddayo gy'ova, ova mbakyalawo, oba ddala kinkuba essimu togikwata, naye simanyi musajja gw'obwenzi bwakulemeramu. Wabaaki abasajja mwabaaki awo oyomba? Nfuna bulungi, omuntu abuulirira alinda omuntu mbudde obw'eddembe, namugamba mwami wange nkubanya essimu yange nga tonkwata, kiki? Tolina budde bwange, lwaki? Munnaye kinnuma ate sitikale mpeereza oba ginyiga simanyi kabiza oba mpeereza ka meseji, naye munnaye mpulira nga njabikanga, bambi tokinkola ekyo, n'akuwa ensonga, naye singa aba yaakagivaako noga gula kinkuba essimu yange togikwata, obadde oli ddaba mwena mujja kuyomba. Okuyomba muze mubi, si kabonero
kabaagalana era si kalungi mu baagalana. Ofuna bulungi okuyomba muze bubi mu baagalana si mulungi. Terika bulungi laavu kye bayita empisa mu laavu ekirala okumanya munno by'ayagala n'okwewala by'ataagala, okumanya ebiwoomerwa munno, ebimusanyusa, ebimunyumira, ofuna bulungi, ebimuwa obutebenkevu n'okumanya ebyetaago bye n'obirango bisalira amagezi. Kye bayita laavu okukola ebinyumirwa munno, ebimuwoomerwa, ebimusanyusa, ofuna bulungi, ebimuwa obutebenkevu n'okumanya ebyetaago bye n'ebigwobo kwe. Kye bayita empisa mu laavu. Kasita obitegeera ojja kutegeera munno. Mubisanyusa obuntu bwonna buwanvu tujja bufunawo omusomo. Mubisanyusa mulimu okuzannyako naye, okuzannya kwa alimudhahabu ne muzannyamu naye emizannyo egy'enjawulo. Wanji awo obutebenkevu nawo wagazi, ebimwomera nawo wagazi, ebimunyusa. Kati awo tujja kugenda omusomo ki mulala nnyo. Obukyafu muze bubi mulaavu, naye obuyonjo mpisa nungi mulaavu. Tereka bulungi obukyafu muze bubi mulaavu, naye empisa muze mulungi muki sole empisa obuyonjo sole lulimi luwabye empisa kirikola kirungi mulaavu. Muze mubi nnyo nnyo omusajja yenna okuwasa olw'okuba omukyala we yamunyiizizza. Teguba muze mulungi nnyo. Kampase kamuze kaige. Omukazi w'empisa ajja kutegeera kati kampase kuluna ajja kumanya. Amanyira atya bw'atyo? Bulijjo nkyagaye naye kampase munnange kyawala binyo kireeta obutabanguko kubanga okiba tokikoze out of love oba tofuddeeyo. So ng'okuwasa kukkirizibwa eri abasajja kubanga mukimanyi kyakitonderwa kituli mu musaayi omusajja okuba n'abakyala abasukka k'omu. Era Allah ayina w'akyogerako mu Qur'ani aya gye nenabidde nenge audhu billahi mina shaitani rajim. Allah agamba ndo zuyina linnansi hubu shahwati mina nisa, natonda omusajja ng'agala nnyo abakyala. Naira nagamba wali mu nisa agamba nti fanikwi audhu billahi mina shaitani rajim fanikwihu matwaba matwaba wasa oyo abamuwasa mwaba ababakubye. Kakitegeeza nti obuwumba bw'omusajja okujjako Allah babasaasidde buli mbakazi bangi. Bugamba nti neekubira kalangu muyinza obisalaasalaawo ne bigenda bituuka. Kati nomulaba obuzibu nomulaba obuzibu naye alhamdulillah bakimanyi abakyala abo. Era aba ne bulaza we n'awasa ng'akimanyi nti ayinayo omukyala omulala era naye n'amunoonyeza ne ku mbaga n'agenda gasha. Kati ekitakimanyi nti oli musajja lwakyeggira bwati abakyala bakimanyi tulina okuwasa abakyala basatu babiri bana bati sijja bagulya ddi we tuwasa. So kyabulabe nnyo omusajja okuwasa olw'okuba ayombi balina obutakkaanya naye mukyala we. Kyabulabe nnyo wabula omukyala kisa kirungi nnyo omusajja okuwasa nga waliwo obutebenkevu ne mukyala we bakolagana bakwatagana kubanga embeera eyanguwa okukulinga. Era ngawe okitanyuma ogamba mukyala wo nti ngenda kuwasa si kyampisa kikyamu nnyo. Ogamba mukyala wo nti ngenda kuwasa omugamba akola atya n'oba osaga mubusaazi si kyampisa. Nakino kyabulabe nnyo eri abakyala era si kyampisa. Muze mubi omwami wo n'awasa n'omwogerera ebigambo ebisoono ebiwanvu n'omumma omutwala ennamboole n'omumma ekitabo. Kiki madde sikuwa? Obadde onoonya ki? Kiki obadde oyagala? Kiki otafuna? Naye musajja gwe tokkuta era ddala olinga mbu ebigambo wa ebito ekyabulabe nnyo. Buli omanya nti awasizza gw'olina kwetereeza kola by'olina kukola ebikugyamu ebibyo. Niweetereza n'ova ku bibyo kye bayita okufa ku mudaala ago. Waliwo ebigambo ebimu ebibi nnyo nga si byampisa mulaavu bye tulina okukozesebwa ne bannaffe naye nga tulina bikozesebwa n'abaagala n'abaffe. Nga biriwa oli ayina munnaamunenyezaako n'agamba nze nkola binnyumira nkola binnyumira simanyi nkola binnyumira. Ekyo ekigambo tebakigamba mwagalwawo. Kyabulabe nnyo kimukkakkanya kimuleeta ennyiike ku mutima. Ogamba omwagalwawo nti sala puleesa. Kigambo kyabulabe nnyo owuliranga ekiyuma mwakikoppa jawamalala n'ebirala bingi nnyo ebyo tebabigamba mwagalwawo tebigamba mwami wo. Onfuna bulungi onfuna bulungi yenga oyina akamiro yenga oyina bintu tebabigamba baagala abamu ebyo si bigambo birungi era si biwoomu nnyo. Mubyewale obikozesa ennyo ddala si birungi nnyo nnyo. Mubyewale tebinyuma tebiwooma tebisanyusa okubikozesa n'omwagalwawo.
mwagala wakubuulirira toogera bw'otyo. Oh sorry daddy, sorry baby, bambi badde ogamba ki? I'm sorry, kanzije katono. Ni obugambo obuwombo bwe butyo obulungi obusaneekevu, naye tugamba mwagala osala puleesa, simanyi jja w'amalala ng'olina akamiro. Ye simanyi biki ebigambo bye mumanyi, bye mukozesa mu mikwano gyammwe, bye mukozesa ku gulupu nga musaaga, bye mukozesa na wana wana wa, bwe bityo ebigambo ebinene ebyo si birungi kukozesa. Kakati awo katuyingireko ne mu kisenge tulabe ku mpisa ez'omu kisenge, then kano kankate tulabe ku mpisa z'omu kisenge kano kankate ate ndeeta akalala otujja okkoma. Sijja bba wanvuyiza nnyo kati ngenda kuweereza ka odi ya akalala bubeere bubiri, sagadde kukola buwanvu nnyo. Yate mbadde brief brief muko ndowooza sigaziyiza kubanga wagazi nnyo. Kakati tugenda mu kisenge abasinga nti wamwagalawo nnyo wabanyumira nnyo, tulabe wafaanana watya era wabeera watya. Kandi teka odi ya akalala tulabe.